إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبرغان بطوليزا وننفع منا بكرزا ببتيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا تبزوجتي الله عز وجل azemna tukuberanga tusinkanya mu budde ngabuno biidhnillahi tabaraka wa taala so ekitiibwa Allah azza wa jalla ateke baraka mu budde buno ateera ateke baraka mu bigambo bino innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi abuluganda bitiibwa limadha tawhid lwaki tawhidi kulwokubanga قد انتشر كثير من نواقض التوحيد من نواقض الإسلام مع جهل كثير من المسلمين بهذه النواقض لواتي التوحيد ولسونغ أنت منانجي ebintu ebijjo muntu mbusiramu biyitiridde nnyo era bisaasanye nnyo mbusiramu olwaleero ebintu birina tawhid w'omuntu awamu n'okubanga abasiramu bangi tebabimanyi wala hawla wala quwwata illa billah tuli ku bintu byonna n'obusiramu bw'omuntu wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan era nga twatandika okulaba ekyonono ekisooka obusiramu bw'omuntu ashiriku fi ibadati llahi jalla wa ala ashiriku fi ibadati llahi jalla wa ala ogattako Allah subhanahu wa ta'ala mu kumusinza w'ekitiibwa Allah jalla wa ala abantu basinga mwana wattu bavunula ekintu ogattako Allah tabaraka wa ta'ala nga bagamba nti biannahu ibadatu al-asnam faqat abantu basinga obungi mwana wattu bamanyi era balowooza era bagamba nti ogattako Allah azza wa jalla kwe kusinza amasanamu kwe kuvunamira amasanamu ogasinza nakina kyo ogasalira nakina kwe kusinza amasanamu tegira buluganda ekyo ndo kye kiringa ekiri ewaffe mu Uganda olwaleero nti abantu kibamanye nnyo nti yeshiriki kwegenda mu ssabo toli bwagenda mu ssabo nakuba esasi nakiwa hakadha ne babulagula nti oba akoze shiriki so nga ate shiriki ali mu miteeko gy'okusinza Allah azza wa jalla gyonna kada bambagamba nti okusinza nti oba ogattako Allah tabaraka wa ta'ala bukuba kusinza masanamu niyo kusinza al-awliya was-salihin falaysat bishirkin indahu oba indahum so nga ate okusinza abantu bannaabwe nga balongoofu nga mikono gya Allah subhanahu wa ta'ala abantu okubasinza balaba nno si shiriki wa innama hiya توسل وطلب للشفاعة وما أشبه ذلك بابا غامتيا بنا abantu betusinza tetubasinza businza wabula nti beba kayungirize baffe eri Allah tabaraka wa taala era betusaba okutuonya eri Allah azza wa jalla boye shiriki gubatana nti shiriki kusinza masanafu wa hakadha nasongero tugamba وبالله التوفيق والعلم عند الله عز وجل انتي ان عباده الاصنام او كسينزا مسنم او با اوغندا مسابو او با اوفو ميندي نوع انواع من انواع الشرك ميتيكو جوغتكو الله تبارك وتعالى والشرك نوغتكو الله عز وجل هو دعوه غير الله سواء كان صنما او غيره اتنغا او شرك او كل شرك اوغتكو الله تبارك وتعالى كو ولي بتري الله عز وجل كو كسينزا بتري الله تبارك وتعالى على منبر زنا سواء كان صنما ودنغا السنم او غيره او بس السنم غبين تبيلا بيوكو ودي نوبسينزا مشفوشا الله تبارك وتعالى ابا كافيري abashiriku mutanawwi'una fi ma'budatihi mwana watu banjawulo nebe bebasinza
tegere mwe basinza n'olwensonga eyo tesobola kuddiraga nti shiriki kwe kusinza amasanamu kokka kubanga mu bashiriku mulimu abasinza amasanamu, mulimu abasinza Nabbi Isa alayhi salatu wassalam, mulimu abasinza enjuba, mulimu abasinza bamalayika, mulimu abasinza Isa, mulimu abasinza Uzair, mulimu abasinza ebirala bingi bebasinza mu kifo kya Allah tabaraka wa ta'ala. Kati fahum mutafarriquna fi ibadatihim oba fi ibadatihim, mwana watu banjawulo n'okusinza kubakola nga basinza ebitali Allah tabaraka wa ta'ala. Olw'ensonga eyo nti shiriki tali kubeera nti omuntu asinzizza sanamu lyokka oba omuntu agenze mu ssabo kye kyokka, wabula buli kyonna ky'osaba min dunillah mu kifo kya Allah tabaraka wa ta'ala faqad ashrakta bihi wa kafarta bihi, obeera Allah tabaraka wa ta'ala omukafuwalidde era nga omugaseeko. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, abalala bagamba nti shiriki nedda, shiriki kwe kukkiriza nti tewali yenna oba kwe kukkiriza nti waliwo atonda ng'ate ne Allah atonda subhanahu wa ta'ala, oba kwe kukkiriza nti waliwo agabirira ate nga ne Allah agabirira subhanahu wa ta'ala, oba kwe kukkiriza nti waliwo alabirira ensi eno okugiteekateeka ate nga ne Allah agiteekateeka subhanahu wa ta'ala era nga yenna nnyiniyo. Kati mulimu bagamba nti shiriki mbuyooyo. Otegere ekigambo ekyo agamba fa idha kunta ta'taqidu anna ahadan la yarzuqu ma Allah, era mbu bw'oba okakasiza ddala nti tewali agabirira okuggyako Allah azza wa jalla, wala yakhluqu wala yanfa wala yadurru, era nga n'okakasiza ddala nti mbutuufu tewali watonda, tewali wagabirira, tewali agasa wadde okukosa okuggyako Allah tabaraka wa ta'ala, mbu anta muwahhidun, mbu olwobeera oyawudde Allah tabaraka wa ta'ala, mbu kasitokakasa tewali atonda okuggyako Allah azza wa jalla, tewali alabirira okuggyako Allah tabaraka wa ta'ala, tewali kirungi na kibi okuggyako nga kiva eri Allah subhanahu wa ta'ala, mbu gw'oba omaze okubeera asinzizza Allah era amwawudde. Wala hawla wala quwwata illa billah. Tugamba wa barakallahu fikum nti ebyo lam yakulhu almushrikuuna alawwalun, abashirika abaatukulembera ebyo tebabikola ki, tebabyogera. Era oyo ye tawhid ar-rububiyya. Bategedde biryan wa hum la yushrikuna fi ar-rububiyya, bashiriku bonna ebbanga lyabere yonna balinga tebagatte ko Allah tabaraka wa ta'ala mu bulezi bwe, la balinga bakimanyi ti Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki, yagabirira era tebagattangako ku Allah azza wa jalla mu bulezi bwe. Ategedde ekigambo ekyo balinga bamwawula mu kukola ki, mu bulezi bwe, era nga bakakasa bulungi nti Allah ye yatonda, nga bakakasa bulungi nti Allah azza wa jalla yalabirira, yawa riziki, nga bakakasa bulungi nnyo Allah tabaraka wa ta'ala nti yatonyesa enkuba tabaraka wa ta'ala, yameze ebirime Allah azza wa jalla yagabirira, owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yalabirira ensi Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ekyo tekyabafuula muwahidin, tekyabafuula basiraamu. Lwaki tebakuba bakakasanga nti Allah azza wa jalla yalabirira era ye yatonda era yalina obufuzi naki wa hakadha, la tekyabafuula basiraamu. Otegedde ekigambo ekyo omuntu ekifuula obusiraamu kusinza Allah azza wa jalla yekka tabaraka wa ta'ala, la ilaha illa Allah, yefuula omuntu omusiraamu. Tekirika buluganda. Kati ekigambo ekyo si kituufu ekyokugamba nti omuntu yenna akakasizza nti ddala Allah ye yatonda tabaraka wa ta'ala era yalabirira tebafuuse musiraamu era abafuuse muwahid, la amala kusinza Allah azza wa jalla, amala kutuukiriza kye kimukakatako mu rububiyya, kubanga omuntu kasita akkiriza nti Allah yalabirira era Allah azza wa jalla ye yatonda era Allah yalina obufuzi tabaraka wa ta'ala, kyo kitegeeza nti akakati yakimukakatako okusinza oyo gwamaze okutegeera nti naye yatonda Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo tekyaliwo ku mushrikuuna abakola kyabakulembera, balinga bamanyi nti Allah azza wa jalla ye yatonda era yawa obulamu era yakola buli kimu kyonna, naye nga balinga basinza birala mukusaba mukusinza mukowola, balinga basinza birala masanamu ge balinga basinza nga bakatonda baabwe, naye nga mugamba nti ani yakutonda, agamba nti Allah tabaraka wa ta'ala yantonda, naye nga ate bwadde eno asinza essanamu eryo lyasaba emikisa, lyatya, lyasaba okubeera nga lijja mubeezawo obukuumi naki wa hakadha, byonna nga bisoma sanamu eryo, naye nga ate akakasa nti Allah yalitonda essanamu eryo tabaraka wa ta'ala, kubanga kitiiti kiyaliranga n'akigira n'akiteekaawo nga manyi nti Allah yakitonda subhanahu wa ta'ala, kiyinja nje n'akiteekaawo nga kimanyi nti Allah yakitonda tabaraka wa ta'ala, naye yakisabanga nga n'okaaba nga imaani yemutta, naye nga akimanyi nti Allah yatonda. Kati okubeera nga okakasa nti Allah azza wa jalla ye yatonda era yagabirira tabaraka wa ta'ala, yalabirira ensi, ekyo tekikufuula musiraamu. Wala hawla wala quwwata illa billah. Era n'abakafiri bonna, genda abakafiri bonna gw'otandike kubuuza ani yatonda eggulu, ngagamba Katonda, ng'ategeeza Allah tabaraka wa ta'ala buli kimu kyonna, naye ate bamugamba nti lwaki osinza bitali Katonda, agamba nti Yesu mwana wa Katonda, Yesu Katonda era gwe nsinza.
وهكذا كتي ايجو تشكفولا مسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله. إنام كتي فما كانوا يعتقدون أن أصنامهم تخلق أو ترزق أو تحيا أو تميت أو تدبر، وإنما يتخذونها وسائط بينه وبين الله تبارك وتعالى. abantu abakafiri abakulembera balinga tebalina muzikiriza mate masanamu gaabwe ge gatonda oba masanamu gaabwe ge galeta riziki oba ge gawa obulamu oba ge gajjawo obulamu oba ge gatta oba ge galabirira la wa innama yattakhidhunaha wasa'ita bainahu wa baina Allah. wabula balinga ebintu ebyo balinga babisiza bitali Allah tabaraka taala nga babetaddewo nga kayungirizi wakati wabwe ne Allah subhanahu wa ta'ala mbu. era Allah kyagamba tabaraka wa ta'ala ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. سورة يونس آية 18. الله قالت ويعبدون من دون الله بس ذبتلي الله عز وجل ما لا يضرهم إبي بتجند بتو ساكو كبيكونا ولا ينفعهم ودوك بقى سمكانتو كنا ويقولون ربا قامت هؤلاء آبو شفعاؤنا عند الله أبو بوريزا بفئري الله سبحانه وتعالى ما تقولت بتو ساكن سونغا زفزونا بني بزيتو سوسيزا إري الله تبارك وتعالى وبشركوا وينيرو ودميرم tegede kigambo ekyo kibagambanga oyitegede nenga tubagamba nti nno oba nti ntino bano tubasinza nti be batonda oba tubasinza be bagabire wabula nti yashfa'una lana inda Allah tabaraka wa ta'ala be bagenda okutuwolereza eri Allah subhanahu wa ta'ala yatawassatuna inda Allah. فهذا القول قول باطل. ekigambo ekyo kigambo kifu ekigamba nti nno omuntu yenna akakasa ti mazima ddala Allah yatonda mazima ddala Allah yagabirira mazima ddala Allah azza wa jalla yatonyesa enkuba nti abeera afuuse musiramu muwahid la ekigambo ekyo kifu. wa barakallahu fikum. era okuddira shiriki okumuteeka oba okumusibira mu tawhid rububiyya mu kwawula Allah tabaraka wa ta'ala mulezi we ekyo tekimala. wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. okusinza Allah azza wa jalla kyekifula omuntu omusiramu naddira okukoola kwe n'okusinza kwe kwonna nakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. abalala balina entegeera nti shiriki ali mu kubeera nga tetulamuzisa kitabo kya Allah tabaraka wa ta'ala gwe bata shirkun hakamiya mugatteko Allah tabaraka wa ta'ala mu kulamula. otegera ekigambo ekyo okubeera nti ogatteko Allah tabaraka wa ta'ala mu kulamula. kati bagamba nti shiriki alyawo mu kulamula. lwaki tetulamusa kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala? shiriki alyawo kati wayaghfuluna ma adahu nebanga bagajewala nga badda nga kugamba ne badda shiriki omulala ne bamuteeka ebbali buli batwala nti shiriki ono w'okulamula. lwaki abantu tetulamusa kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala bagatteko Allah azza wa jalla mu kulamula? tegera ekigambo ekyo. era nga bo bagamba nti at-tawhid huwa tawhidul hakamiyya mukwawula Allah tabaraka wa ta'ala kwe kumwawula mu kulamula nti Allah yalina okulamula tabaraka wa ta'ala. otegedde ekigambo ekyo. era nga tubagamba nti hadha naw'un min anwa'i shirk. ogwo muteeko gya shirk obutalamusa kitabo kya Allah tabaraka wa ta'ala. لأن التشريع حق لله عز وجل والحكم بما أنزل الله عز وجل عباده. tukimanyi bulungi nnyo nti okuteeka amateeka ekyo Allah azza wa jalla yalina okuteeka amateeka agalamula. era okulamusa ekitabo kya Allah azza wa jalla ibaada z'okubirade ennene ddala. okulamusa ekitabo kya Allah azza okulamusa Qur'ani ne sunna ibaada kuba kusinza Allah tabaraka wa ta'ala. لكن ليس الشرك محصورا في هذا النوع. شركي تكغبا تزنجدوا موينا شرك منجي بل الشرك عام في الدعاء والذبح والنذر والاستغاثة والاستعانة. نبي شمشنا شرك أيوة مو بليونا مكو سكولا مكو سيزا الله تبارك وتعالى مكو سبع الله عز وجل مكو سالا مكو يما مكو سبع الله بيرينغا تدك تتاسا وهكذا. لولو الشرك تلي mukintu kimu kyokoba muteko gumugokka bali embeera zibonera ddala. wala hawla wala quwwata illa billah. wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. ina kakati ekigendererwa ddwamu oba ekituukibwako mu nsonga zino ti annahu la budda an na'rifa ma huwa shirku. tulina okukimanya bannange tulina okukimanya shiriki kyeki. wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. tusobole okubeera nga tukyewala tuli kukijja mu mutomusamu ekisooka. lwaki? kulwakubanga ogatteko Allah azza wa jalla bakuvunda bakuwa makulu agatali ga shiriki. liannahu yufassirunahu bighairi tafsirihi. otegedde ekigambo ekyo bafassara ne bannyonnyola shiriki mu nnyinnyonnyolo etali ya shiriki. otegedde ekigambo ekyo. wa idha tadabbarta alqur'ana alkarimu naye nga bwe tuba otunuulidde Qur'an alkarimu bulungi ayatan
botunide aya za Allah ziri mu Qur'ani tajidu anna shirika huwa ibadatu ghairi Allah tabaraka wa ta'ala ojasaga nti shiriki yenna kuba kusinza bitali Allah azza jalla ye shiriki mu Qur'ani yekitiibwa era nga bonasanga ekigambo ibada mu Qur'ani yekitiibwa kiba kitegeeza tawhidi tegere kigambo ekyo ekigambo ibada fil Qur'ani al-Karim kiba kitegeeza tawhidi kwa Allah buli wasanga bonna mu Qur'ani nga Allah yagala kukumusinza kiba kitegeeza tawhidi kumawula kandi ekyo kiri buli wasanga mu Qur'ani ekitiibwa kigambo ibadatu ghairi Allah okusinza bitali Allah subhanahu wa ta'ala abeera shiriki nga Allah yagamba azza wa jalla suratu Yunus agamba nti wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula yashfa'una 'inda Allah tabaraka wa ta'ala basi bitali Allah tabaraka wa ta'ala nga tebigenda bagasa era tebigenda kweranga bibakosa wadde okubagasa nenga bagamba mbwabo shufa'una be kugamba be bakamenyo befe bibagenda tuwuli bibagenda kuberanga batuwoleza eri Allah tabaraka wa ta'ala kati Allah shagamba jalla wa ala tiqulu du'u alladhina za'amtum min duni Allah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wal ardi Allah gamba azza wa jalla tiqul bagambe ud'u alladhina za'amtum min duni Allah kada mukowolebyo musabe musubira nti ebyo musubira kubayamba n'okusinza nga bimusinza min duni Allah mu kifo kya Allah tabaraka wa ta'ala mubisabe ebintu ebyo la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard tabina yukantuko nakibinako buyinza muguru ya Allah azza wa jalla ne musi ya Allah subhanahu wa ta'ala tegere kigambo ekyo kati obubushiriku mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala lwacho sabe bitali Allah tabaraka wa ta'ala no gende wamwe no sitama ku malalo ngolingo mupumbavu muguwede chobola abantu bannange tiwaliwo muntu musiru mupumbavu mubuya nga muntu mushiriko omageza bayagataddewa obagabagaliriddwa naye omuntu w'ekitiibwa omuntu yasoma n'okusoma n'ogende wammwe n'ositama ku kabuli ku jjinja mbw'osaba mikisa obusibo bugwenyi bubuyabuya kyobwo tubula nti wallahi tewaliyo musiru mu nsi tewaliyo omuntu asinga bubuyabuya mu nsi tewaliyo omuntu asinga busiru na bujega mu nsi nga muntu mushiriku agatteko Allah tabaraka wa ta'ala nga muntu mukafiri akaforera Allah tabaraka wa ta'ala la hawla la quwwata illa billah unogenda kujinja ngolira bajinja lyennyini likaddiwa ndimogokako obuntu nege ejinja noteka yensonga zo nosaba oluzaalo nosaba obugagga nosaba abaana nosaba kutereza embeera ze ez'emirimu nosaba la hawla la quwwata nenga ebyo obisaba jinja oli wali kujinja ositamye oboli vunamide ekyo ebyo obisaba ng'oli wali ku muti oli muti wansi bugunkumule ebikoola empewo bwejja ne guuba ne gudde ng'oli wali wansi nga wallahi olinga bula luuki obwo bannange ng'oli ku muti osaba la hawla la quwwata illa billah ng'oli ku muntu munno osaba ng'oli ku kijjo kyewamwe osaba wala hawla la quwwata illa billah Allah tutasa tabaraka wa ta'ala kati ensonga eyo barakallahu fikum jazakumullahu khairan bannange tujegendereze tiwaliwo muntu mubuyabuya nga muntu akola shiriki bannange shiriki ali bintu bingi barakallahu fikum wakadhalika dhabh li ghairi Allah okusala ng'osalidde ekitali Allah tabaraka wa ta'ala oyekisolo oyomusayi gw'ekitonde kya Allah tabaraka wa ta'ala oyomusayi gw'ekisolo oyomusayi gw'ekinyonyi nenga toguye kulwa Allah azza wa jalla shirikun billah kugattako Allah tabaraka wa ta'ala abantu bangi basalira emisinzi gy'amayumba gaabwe basalira emmotoka zaabwe zibaguze basalira buli kimu kyonna kibasalira mbu kibeere mirembe wala hawla la quwwata illa billah ninga Allah agamba ki tabaraka ta'ala Allah agamba azza jalla anti fasalli li rabbika wanhar fasalli li rabbika wanhar sala kulwa Allah tabaraka wa ta'ala atero sale kulwa Allah azza wa jalla suratu al-kawthar aya yokubiri Allah agamba azza wa jalla mu suratu al-an'am aya 12 paka 13 Allah agamba tiqul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu Allah agamba tibagambe Muhammad inna salati mazima kusala kwange kwonna gwo muddu okusala ko kwonna wa nusuki no kusala ko kwonna ne ibadati zo zonna wa mahyaya n'obulamu bwo bwonna wa mamati n'obulamu bwange n'obulamu bwo bwonna lillahi ya Allah azza wa
وجل رب العالمين ولزو بيتونde الله تبارك وتعالى لا شريك له ولكم مغتكم بينتو بي الله وجتي تبارك وتعالى وبذلك امرت ابينو بينالagibwa Allah byandagira تبارك وتعالى gwo muslimu wenna woli Allah yakulagire ekyo تبارك وتعالى inna salataka mazime swalazo wa nusakaka n'okusalako ne ibada zo zonna wa mahayaka n'obulamu wa mamatika n'okufaako okuva mu nsi lillahi bi Allah tabaraka wa ta'ala rabbil alamin omulezi w'ebitonde Allah subhanahu wa ta'ala la sharika lahu tewali kugattako Allah azza jalla kantu konna tewali kamwegattako wabidhalika n'ebintu ebyo umirta wabiragirwa Allah yakulagira tabaraka wa ta'ala berenga obikola kati fadhabhu والصلاة لغير الله تبارك وتعالى شرك والشرك أنواع كثيرة وكسلا نسلا نجا وبيقول تتالي الله تبارك وتعالى وبلا بشركو غنو بشركو مانا واتو امتكو جلمو منجي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نعم نشبداتي أن من صرف شيئا من أنواع العبادة لغير الله فهو مشرك نشبداتي وموتو يلنا أتوسيزو كسيزاكونا ناكوشتون روبوتون na kujja ko Allah tabaraka wa taala abira mushiriku agata ko Allah tabaraka wa taala no mushiriku ngabo tuwagambi bidhi na tabaraka wa taala bulimu nawani emiteke ebiri obushiriku bulimu emiteke ebiri asanga twagira ko kemba biga nemisomo jaffe ejitali jangirizimu al-naw' al-awwal omuteko gusoka shirkun akbar shiriki omunene omuteko gwokuwiri shirkun asghar shiriki omutono ولون الشرك الخفي وتجوكل بماس بإذن تبارك وتعالى الشرك الأكبر هو صرف شيء من أنواع العبادة لغير الله تبارك كما سبق وبالشرك وبنينه kwekudira okusinza kwonna kwekudira okunodira omuteko miteko gyokusinza no sinza bitali Allah subhanahu wa ta'ala ngabo tuchalabe maga o shiriki munene wa hadha an-naw'u yukhriju sahibahu min al-milla obushiriki obwo bunene bufulumya nanyini bwo mu busilamu nabuvira muddala eranga singa Allah azza jalla mutwalirawo nga maze mufulumya mu busilamu abere mukafiri abedde emirimu ويحرم على صاحبه دخول الجنة أتلو شركيوبو بوغانا ننينيبو أكوينجر الجنة الله تبارك وتعالى ويخلد في النار نبدانغا غنى كوانغا مدلو إبانغا ويحبط جميع الأعمال إبريمو جيجون نجفا تجيب تسيغالاو ويبيح دمه وماله أتلو بوشركو بنيني وبكريسو كويرانغو مساي غويبو نماليو كتواليبو فهو قبيح من عدة وجوه مزيم الدلا ekigambo ekyo kibi nnyo mu ngeri zino wammanga wala hawla wala quwwata illa billah amakulu takuleetera kuwibwa shiriki oyo munene akujja mu busilamu oyo munene asse emirimu gyo gyonna oyo munene agenda okubeza mu ebbanga n'ebbanga oyo munene akummize jana oyo munene akkirizisizza omusayi gw'okuyika n'emmali y'okutwalibwa awalan soka أنه يجعل صاحبه كافرا مشركا ومكافيري بفورا ننينبو ومشركو بفورا ننينبو ومكافيري ومشركو يتوكبري أن المشرك قد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار مزمد دلا ومشركو وكل شرك ومشركو الله عز وجل يا محرم ساك الجنة بحرام جاري إرو بدو بموليرو إرو اليازاماني تباينا جندا كبتاسا والتحريم ني الله عز وجل غانا ونكوج بمعنى المنع من دخول الجنة منعا باتا كوكبيرانجا الله عز وجل كم ددجا tiwale kujingamu ebanga nebanga tiwali agamba nti alivayo na ikashofera ku bukafiri n'obushiriki tiwali agamba bwali vayo Allah namuyingize jana tebiriwo banga na banga lwenendo bera Allah yagamba tabaraka taala nti wa nar obuddo bwe mulio suratul maida aya ya 72 Bachibanga Allah azza wa jalla akumye jana olw'obushiriku surati an-nar ma'wahu oba ma'awaka omudogufusinga bwe buddo bwo abadal abadi ebanga lyonna wala yakhruju minha abadan tagenda gufulumamu wala hawla wala quwwata illa billah echokusatu anna Allah mazma Allah azza wa jalla harrama al-mushrika min al-maghfira Allah azza wa jalla yagana okusubira abashiriku abakafiri abafanga bakafiri Allah azza jalla yagano basabira kiri haram okwasama emimwajo mbosabira omuntu afuddenga mukafiri osabira omuntu afuddenga mushiriku Allah yagana tabaraka taala Allah nagamba nti inna Allah mazma Allah azza wa jalla la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah azza wa jalla yagana okuberanga sonyiwa omuntu yenna omukafiri afidde ku la yaghfiru tasonyiwa an yushraka bihi kubugatako wa yaghfiru ma duna dhalika lisonyiwa birala byonna liman yasha eriyo omuntu gwali bayagadde Allah subhanahu wa ta'ala Allah tamusonyiwa
tabaraka wa taala atera yagana n'abaddu abakkiriza okusabira omushiriku ng'afudde nga mukafiri. Allah yakigana subhanahu wa taala, Allah yakigana jalla wa ala. Allah nagamba subhanahu wa taala nti ma kana linnabiyyi walladhina amanu أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. الله يقول تبارك وتعالى أنت تشبه لك أكون نبي تجيبوانا كون نبي نابكيزا أكو سبيلا بكتوا بكافر ومشركون أبو الله بصني وي أكو بسبيلا singawo bero bafudde nga siba silamu nga bafudde bakafiri bashiriku. Allah yagana okubasabira tabaraka wa taala. Kale twegendereze omushiriku bwafa nafira ku shiriki tewaliwo kumusabira singa byatenyereza kuva mu shiriki. La hawla la quwwata illa billah wal maghfiratu min duni tawbatin liman sha Allah khasatan bidhunubi allati hiya duna shirk. Nokusasira kwa Allah azza wa jalla nokusonywa kwa Allah tabaraka wa taala ng'omuntu tamaze kwenenya kuli kumazambi agatali shiriki, kuli kumazambi agatali shiriki. Omuntu ayinza kukola n'ebintu byakola Allah namusonyiwa nabyo amazambi, ayinza kwogera bigambo Allah namusonyiwa nabyo amazambi, ayinza kukola bikola Allah namusonyiwa nabyo naye talina kyasobola kukola Allah azza wa jalla namusonyiwa shiriki okujjako nga yeenenyezza ng'akyali mulamu. Singa yeenenya ng'akyali mulamu mwana wattu Allah subhanahu wa ta'ala abeera nga amusonyiwa n'asiramuka. Naye singa afa nga mushiriku ne kamutanda n'afa nga bwe katanda abaafa nga bashiriku nga bakafiri, ekiri wansawo kirala nnyo, ekiri yawma alqiyama kigenda kuba kizibu nnyo nnyo ekitegambika. N'olwensonga eyo tusaba Allah tuwa obusiraamu abututtiriko wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah yagamba azza wa jalla nti wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah asonyiwa amazambi amalala amanene kale keri omuntu gwali bayagadde kazina ng'obwenzi sigamba nti mugende mwende era sigamba nti mugende mubbe sigamba nti mugende munywe omwenge sigamba nti mugende mukole amazambi amanene kuba tegagaanibwa. Allah subhanahu wa ta'ala tumanyi nti tomanyo ogenda kuwunzikira wabula nti Allah alisonyiwa tukulaga bunene bwa shiriki na bubwibwe tikada Allah alisonyiwa omuntu omulala nga bwagamba tabaraka ta'ala ng'omwenzi ng'obubbi ngobunywi bw'omwenge ngokola amazambi amanene gonna Allah ligasonyiwa ne la allati la tasilu ila haddi shiriki oba aga mazambi ago agatatuuka kukola ki kubushiriku kugatako Allah subhanahu wa ta'ala. Aga mazambi tahta mashi'ati llah gali wansi wa kugala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha'a ghafara li ashabiha. Allah waliba yagadde azza wa jalla alisonyiwa bannanyinigo wa insha'a adhabahum waliba yagadde agenda kweranga bomereza biqadri dhunubihim okusinzira ku mazambi gaabwe thumma yukhrijuhum minan nari ovanya agenda bafulumyayo muliro wa yudkhiluhum aljanna abayingiza janna bitawhidihim wa imanihim kula tawhidi gubalina ne imani jibalina wa in kana tibagwa mazambi agatali shiriki. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Era abantu abo bagenda kuyitibwa nga uswatul muwahhidin, abayawula Allah naye nga baali bajeemu baali bagwa mu mazambi ga Allah ge yagaana okubeera nga abaddu bagagwamu. Lakin idha lam yughfar lahum fa innahum la yukhalladuna fi nnari. Allah wali batabasonye tabaraka wa taala mu luberebere wano agenda bookya omuliro naye nga tebagenda gubeera mu lubeera na lubeerera kama yukhladul kuffaru wa abadatul asnam wal mushrikin ngaba kafiri nabasinza masalamu nabagatte ko Allah tabaraka ta'ala ubagenda okubeera nga bawangala muri banga ne banga bana bakkiriza bajemira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne wali wasaza okubocha boga biadlihi subhanahu wa ta'ala ngabocheza mu mazima era mbwenkanya agenda kubajjayo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abayingize janaye eyekitiibwa jalla wa ala. Ekyokuna nti mazima ddala shiriki yuhbitu jamii al-a'mal. Shiriki mwana watu atte emirimu gy'omuddu gyonna gye yali akoze Allah nagikkiriza tabaraka wa ta'ala shiriki agimalawo nagitta. Allah agamba ki ya aya edi twasomye gye twasomako mu darusu yaffe eyaggwa egamba nti walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna a'maluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Aya suratu Zumar aya nkaga mu 5 neyekaga mu mukaga. Allah agamba nti walaqad uhiya ilayka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nakusako bubaka wa ila alladhina min qablika eranga we naso bako banenzisa no bubaka eri aba bakusoka mu da'wa bakusoka mu Islamu buno la in ashrakta nebo singa wagatte ko Allah azza jalla kantu konna la yahbatanna amaluka mirimu jojjonna jandifudde wala takunanna min al-khasirin wandi badde bantu
abafafaganiddwa abafiiriddwa balillaha fa'budu wa kum minashakirin wabula sinza Allah azza wa jalla era obeere mu bantu abeebaza ubaza Allah azza wa jalla okuwonya shiriki nakuteeka mu banna tawhid wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Enam ekyokutaano barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan anna shirika yubihu dama almushriki wa malihi وماله ويجب جهاده. اچوكتانو ان الشرك مزموغتكو الله تبارك وتعالى يبيح دم المشرك وماله كيكرزسا اوكيوا omusayigwa omushiriku ne mali yokutwalibwa wayujibu jihadahu era kikakasawo nokumulwanyisa jihadin fi sabilillah okulana mukubira Allah subhanahu wa ta'ala. wa barakallahu fikum. Ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam anti umirtu hadithi jisange صحيح مسلم حديث أبي هريرة رضي الله عنه أقامت بكى أقام صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله نلاقي الله يندق تبارك وتعالى وقولوا أن يسابانتوا حتى يقولوا لا إله إلا الله كتوسلوا بنا قامت ولي أستاذ بطوفوا وكتشكوا الله تبارك وتعالى فإذا قالوها مزمد لبنا شوقنا شقام بيتشو عصموا مني دماءهم وأموالهم إما لي بجرك ويرانجا للسيف nemi sayja butijija kuyajja kuberanga jiri safe illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah okujjako na mazima gansogene to musayigwe gwiwa na mazima emali etole bana mazima okujjako ekyo wa hisabuhum kubode wakwabwe kuliko Allah tabaraka taala oba kuliwa Allah azza wa jalla kasasira muka natandiko kole miljo buslam khalas emali ewera ma'asum emali ebira maasumu chobola nti tewali kikuma mali ya muntu wadde omusayigwa omuntu obutayibwa illa tawhid okujjako tawhidi yakume mali y'omuntu obutatwalibwa n'omusayigwa obutayibwa naye atenga obushiriki obukafiri obushiriku fa innahu yubihu dam wal mal bimuqatalati ashabihi mwana watu emali oba emali y'omushiriku n'omusayigwe obushiriku buli bwebule so kuberanga omusayigwa guyibwa nemali okutwalibwa bimuqatalati ashabihi kuberanga tulwanyisa bananyini shiriki n'obukafiri tike kabuluganda wa hakadha kati shiriki ono wama yatarattabu alayhi min al'uqubat fi ad-dunya wal akhirah wa huwa anwa'un kathiratun wa 'azamaha du'a ghayri Allah jalla wa ala والاستغاثة بغير الله جل فيما لا يأخذ عليه إلا الله والذبح لغير الله والسجود لغير الله والنذر لغير الله والركوع لغير الله إلى آخر ذلك الأشياء بإذن الله تبارك وتعالى kakati shiriki ono nebyo byalina oba nebyo bimuvaamu min al-uqubati mubenerezo fi dunya wal akhirah kunsi ne kwa akhirah wa huwa anwa'un kathira mazma mitako mingi رجع الشيخ محمد ابن الوهاب yajinyonyola mu al-usul al-thalatha yalete miteko mingi ejokusinza nagenda agajitema era ngajireta kono obujulizi bwajo kati mu miteke minene egy'obukafiri n'obushiriku du'a ghayrillah okusaba ekitali Allah azza wa jalla okuwali ekitali Allah tabaraka wa ta'ala wal istighathatu bi ghayrillah n'okusaba okutasibwa okusaba okunyululwa ng'ebyo bisaba atali Allah tabaraka wa ta'ala fima la yaqdiru alayhi illa Allah mwebyo gwosabe byatasobola okujjako Allah subhanahu wa ta'ala kwatwala bati singa omuntu osobola okutasibwa nga kyosabye nga kyosabye omuntu okutasibwa nga kisobola tugamba nti la ba'asabihi bi idhni ta'ala nekwe kusaba okuyambibwa kusabye okutasibwa nga kyosaba kyokisaba tekisobola kubeera nga kikutuusako okujjako Allah subhanahu wa ta'ala n'okusala tulina kusala kulwa Allah azza wa jalla wasujudu li ghayri la n'okuvunna mere kitali Allah azza wa jalla ovunna me yokusinza bushiriku wanadhru n'okweyama li ghayri la nga weyamire kitali Allah subhanahu wa ta'ala n'okutama li ghayri la okutabanga tokutamikulwa Allah subhanahu wa ta'ala okutamidde kitonde nakimu kukisinza mwana wattu obeera koza shiriki wala hawla wala quwwata illa billah kati waman sarafa shay'an min anwa'i al-ibadati li ghayri Allah faqad ashraka ashirka al-akbar omuntu yenna akyusobola okusinza kwonna nakuwa ekitonde obutonde mbitonde Allah byatonda nakujjako Allah tabaraka wa ta'ala faqad ashraka abeera agasseko Allah azza wa jalla ashirika al-akbar orugattako lunene olujja omuntu mu busiraamu wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa bihadha al-qadri kifaya walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.